It is the final channel binde no Balam Barugahare. Eh, Balamu awade omana wa full figure Museveni echiapa chetake wachiso. Walu wakatambika nonka gude konga Balamu agamba full figure iwa wo mubili ina alafu ye nyinji nyoku enaremu era kanka kue amachaga lero chindese wano ndete de mwanyi nafe full figure naka anjako presidential advisor ku mobilization musonga za Kampala. Full figure yaza deo mwana omwana ya adumana wabye unyo mwana vamita Museveni Karius. Full figure vera mwanyi na sister wange era na mugamba angali lubuto nti full figure kulobu kwa gale nyo mwami Museveni nina hivi hapa bibiria chumula li nchukulide mama wange chumunga nchukulide mwala wange ni mugamba neka tumwala wange alitu wala kuyange vila kankwa ate ichapa chino ichimwe chivadene chiliranye cha mama wangi mchukuku wase ilawe malo chukuku wase ne pastor moda kusavile ko so ulunakuluwa lero kumachaga lero ndese transfer form yino itakalisangi wawa na wachiso mutawuni si wala ne Kampala aso wano kutambuza yigele so njagala Museveni wazari wa okwe wala mama wawo kutunde takalino ichapa ndese ko Museveni Kairos Pearl ne naka ngubi Jennifer. So transfer form yino njisaini nze kitu witnessinga no kuwitnessinga nelo ya nateka kwa mkono kulifiga mkusamo kilize kwa se transfer yine hechapa ene iragante takalilio amine kitu wacha mkama nechapa jo chichino chapa chiga zidala chiliko chitundu chichiringa chitundu cha eka namba alhamdulillah so kata solo kulima kwe amatoke yesuju. Yeah, no club and Museveni tafa njala. So akolo bulungi asimwa. Nechilala nebaza full figure kwera nti mwesimbu. Taina mkwe. Ola ba mwa center angume. Na ndetila recording nga ba mwa de center angume. Ne milioni za webili na azidia. Na ngamba ba mpa de milioni bili nkusabuli na ekati mkonkoze echi. Lachi kuvuma. Ne mgawa mnange katunda stani talo koka. Katubo ba stani bagala kukufula nti nawo bere stani munabwe gendo bere nabo. So full figure chapa yo chicha. Amina. Aha. Ni yanza kati ba bibiru mabayaye. Binere bibiru mabayaye bana imuzale ku kubana ndo ba Museveni. Pastor Mon. Ba nyiba. E chapa chicho. Chapa chicho no banange si cha bulimba. Si bya bulimba. Si bya kamera. Si bya ku. Na ye. Ku je sana ye byapa bibino. Go manyi omuntu gwe bagambye ndo ina senyiga omukambwe gwe muyinza okumuyita mbujango osabire baby okujjako nga katemba kyobula abantu tebakkiriza bintu bino ebya senyiga omukambwe abantu abalino byogerako balage ensi nti biri siriyasi ate babikolera mu comedy bebekulu yavaayaawo n'agamba nti nze biki biki mbadde self isolation yererere tugenda okulaba nga ayina ate byakola ebirala bafidde pati yajikoza ati angale muserefa isolation kati Pastor Mondo na ye avuddeyo agamba ina jabaddeyo nga ye isolate nze na ye kati avuddeyo kusabira gwa manyanti ekimbe ekikambwe kinzo okuba kyankute no kitwala ewanakawere nakaana okujjako nga katemba tukirize nti Pastor Mondo ekyobufere kyali kyamulya basajja abakulu kwebuza magezi kyendaba wano sajja bakulu baba webuza magezi okujjako nga ekyobufere kiri kyali kimulidde Pastor Mondo nno waliwo ayogera ebintu n'ogambo babituufu ate kati Pastor Mondo bantu bangi bali bagamba ono comedy pastor tiwa comedy naye kirabika bandi babatuufu kuba munnaye simanyi bwenzala mwana wange nga gwe wediikire yalinze mbu olina ssenyiga omukambwe bichi bakususpectinga. No jango ozungira muddwaliro mboze kusabira mwana. Mube bantu bakulu bannaye.
temutuvuga ate supidi kuyitawo nnyo. Franka Gashumba na ye aine naku zine ebintu byayogera ne neewunya ne ngamba yono Franka Gashumba kachikabala kachikabala Franka Gashumba kuba waliwo mabega kuwe yogeranga na ngamba tekiri bawo bichibichibichibe sige ade kati olulimi yalukyusiza simonenya kukyusa olulimi ne just njagala kumanya kigala kumanya olulimi lwa lwakyuse so nga kize yatuwadde obaze zino zayogera kankuweke zimu bane te mochiswala bubine yo bulwadde bukolachi on a serious note covid yakolachi na yate ekintu kye batatu gamba covid mwangu nyo kulwanyisa munywenye ebintu ebyokya teka mwentanga wuzi oteke mu lemon oteke mu gari boboso ola teka mu nebikola byenjaga bisatu ni serious sigambieno ngamba ya mchai mwinzo gamba tika shumba ya tukai tuko montechi chichitekendecha wa demo kwanga awanta wabasobu chikumi bafu awaino mwinza avali wana mugene mpola mbabuli nze kumiaka jendiko nafuna omukisa nenda bagadafi nga jentebe Gaddafi yajjanga n'ennyonyi musanvu ne bakalawo ekisaawe nga tannaba kulandinga naye Gaddafi yatibwa omwana wa myaka 19 Gaddafi yaziikibwa abantu basatu ne we twogerera teri muntu amanyi ntaana y'ani ya Gaddafi kuba yaziikibwa mu ddungu namu abatuliisa akakanja abatuliisa akakanja abasse abaana b'abantu wiiki ewedde akaseera kagenda kutuuka ese balamule kino kankibagambe bano abaana be muta balabenga Bobi Wine of their own musolovinga ensonga lwaki abaana bagoberera Bobi Wine kino kankibagambe muyina emundu muyina emizinga muyina buli kimu naye mbalayirire akaseera kagenda kutuuka obeere mu mochare nga tiwalina pisto kino kankibagambe gamba buulire ne be munanzita Uganda eno si yammwe mwagisangawo era mujjagire kawo wano we twogerera olutalo we lwalwanirwa wano mundaga ekiri wano era bw'oba oli wano ng'okyawagira Museveni n'ekyenaremu kye mukama kwetoboza kikyasinzi mu abantu b'eruweru abantu b'eruweru abaleeta gavumenti eno mu buyinza kiki ekiri eruweru okugyako ebinu n'emisekuzo kyekiri eruweru kyenalabye kitandise mbeegayiridde tibolopromoting amawanga nze jjajjange yava eruwanda 1922 mweki kitange yazaalibwa mu Uganda nange nzaaliddwa wa mu Uganda banyarwanda bangi abanyigirizibwa temulowooza mbu eno gavumenti yabanyarwanda eno gavumenti yababbi abatono kambagambe ekyo ekisembayo bw'oba owagira NRM dembe ly'okusigala mu busiru bwe NRM dembe mwabesanga towala na munno lwakuba we NRM towala na munno lwakuba NUP towala na munno lwakuba we FDC ono munno gwawala naye ajja okutaasa ekiro ng'omwana we akoze eki azirise temutiŋŋana lwa byabufuzi nza kugamba Bobi Wine besigye Dokita besigye Yoweri Museveni nalinyweddeko kyayi nabo sikkiriziganye nabo ku bintu ebimu neŋŋana n'ebiki n'ebituufu bannaddiini abali wano kano kammwe musirise nnyo musirise edda abantu abalwanirira eggwanga lino babanga bannaddiini ab'ennamirembe ab'eruwaga n'ekibuli bonna bakoze eki basirise kubanga mbu Yoweri Museveni abeeta ebikutya n'abakola ki mazima kamalirize bwetyo ensi bwetabuka mujja kwegana amagandulagano kambabuli mazima
genero vega nevi tuwa jitisiba anga kochi genero mumaje mbagaliza vya mungja galiza yoyo mkulu Franka Gashumba hee yoyo Franka Gashumba yenso ngana yewa atyo waziraba hee sima nyuge waziraba ne wano kufaino chano fetuwe wayo kukua ama ulide ne abantu ambangamba za nero wakyo rumu nagama no opinion zinazonzi kuwa that is my opinion. It is my opinion, you could have your own opinion. I don't block your opinion. That is why I leave the comment section open. You only carry open. So after giving you my opinion, you can listen if you know gamba na yeza nero. Bino vyo sibitege de. Na yeche sagara, kwe kuda wano, wende segwe, anzikiririzamu na ata anzikiririzamu kumpo opinion yo. Ateno vuma vuvumi, kati yao kasito vuma, awonga tufao. Banja gala nyo ngambe neda zebi ndumbidaba wendi. Ngawe sivuma. Just ngamba abantu mbevu za amagezi. Oli wako gamba. Oli wako gamba. Oli mwama gezi. Awako vumye. Oba wako ziza. Unyolwe vindu yabi munga vizivu. Oli nakubuza. Na ya oli mwama gezi. Oli mwama gezi. Oli nama gezi. Zenda banga. Abambu zize chivuzo. Era mugamba. Nabi kangalina. Oba. Awo sigalina awo. Na yate senga sirina magezi. Senge era nange sibi ebino byenkola. Na ndiba dendo uza nkola yebintu byekisiru. So ndowoza mbo opinion yo mungeri yonna joyagala okumpamu kasitatovuma. Kasitatovuma, kasitovuma ngatwevuma. Na Yesu chaina na budde bwevuma nina majega anga gavuma. Mera unengeno labo lya rumbye za nero nga bamuwa abanaye mwe bale kunjagala mwe bale nyo kunjagala mwe bale kunwanira ntalo munwani de ntalo mulaza abantu ntiza nero byakola bitegeera ane nange ndoza sibaswaziza nabagamba nti mu December tugenda kola Happy Faces Give a Smile project video rwa kubate muziraba na yenze nziteekayo era abalabako ne balaba abatalabye abatanyumiddwa na at least nze nasalawo dinja kuwa abantu olunako olwencha tugenda Mitiana Road eyo ngobuze Buloba Forest Park eyo je tulage Mitiana so abantu abali kweli ekkubo tomanya waliwo amanya ge batu wa agaba kadda abali eyo betugenda okulaba nga tutetenkanyiza nabo Christmas abeke ngeri je bajifunamu it is the final channel binde no kankweka video kano gwewe nae naka video ngo yagala okasindikana ku final channel chini it's very simple. Enambe yujola wakufuraye Happy Faces kubo sindika. Gwewe nae nobu ya mbibo yagala okutua okongela yo project yeno. Na gamba nze na targeting abantu chikumi. Na yene soka one milioni emu. Hindu uzakati wanumula hapa bempa. Ezo zicha alizange. Yes ni naba nange ngaba tano mukaga banyambako. Na ye I targeted 100 people. Okulaba ngabo naba funa Christmas. Na yenze nkusubiza anti December yonna nja kuba nteekawo video ezokuyamba abantu. It is the final channel binde no. Zanero, I'm out.